Tugenze mu deep politics. Kano bakayita the political barbarian. Kano Dokita Kiza Besigye, oyo political barbarian awedde emirimu. Oyo baamuleeta okumuteeka mu kifo kye basuubira nti oba osanga waliwo Munnayuganda ayinza owamatuka eyo n'akituulamu n'afuukira Museveni ekizibu. Kati bo ne basolovinga ekizibu ekyo nga mu kifo ekyo bakitaddemu olwedde omuntu okukuleetera okwesiga omuntu oyo, ne bakulaga nti bamugulako emisango miyitirivu, gwe n'otuuka n'ogamba nti, "Yii, buli kibi bakigulako ono omusajja, buli kibi bakigulako ono omusajja." Naye nga waliyo fact omusajja bye yakola ng'ensi yonna ebimanyi. Museveni yagaana obikozesa okulwanyisa Besigye. Lwaki Besigye baamuwa okugula ennyonyi, helicopter, n'agenda n'agula ebivundu, sente n'azezibika n'aziteeka mu nsawo, ne bamuwa omulimu ogw'okugula engatto z'amagye? Besigye yaleeta za kugulu kumu, sente n'azikwata n'azezibika n'aziteeka mu nsawo. Museveni yagaana okukozesa obujulizi obwo okukuba Besigye. Yagaana, teyabinyeganako. Lwaki? Kubanga yakimanya the moment wabikozesa, Bannayuganda mujja buuka Besigye, munoonyeyo omulala gwe mulina okwesiga. Kati ate ye yali ayagala mwesige Besigye, yensonga lwaki yamuggulangako emisango egya ekisiru. Naawe gyolabira ddala noga, "Yii, bino naawe, bino naawe." Okategedde? Political barbarian Besigye. Akaseera katuukanga nga Munnayuganda weekyaye oyagala ng'ogamba nti Museveni katumulwanyise tumuggyeko, Besigye ng'asituka, "Munindemu, ŋŋenda kulangirira ekiddako." Ah, nga naffe tugamba, "Kanaayogedde, kanaayogedde." Wiiki emu ng'eyita, wiiki eyokubiri ng'eyita, olwo mukakkana obusungu bwe mubadde mupise wali eri okwejjako Museveni, bukkakkana, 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 bukkakkana. Bwadda nga abagamba, "Kati mukube ŋŋombe, buli omu mu motoka ye kuba eŋŋombe okulaga obutali bumativu. Tukooye Museveni, buli omu kuba eŋŋombe." Nga munnange mukuba ŋŋombe, ng'olwo nalwo luyita, ng'olunaku lulala lutuuka nga mugamba, "Museveni atutamye, lengera engeri bino, laba bino, laba bino, katu tulina omujjako." Envuvumo ne zitandika ovuga, ne zitandika ovuga. Museveni buli we yawuliranga envuvumo mu bantu nga zakumuggyako, abantu bayinza okwegugunga ne bamuggyako, Besigye yali akola mulimu gwa kubalinnya ku buleeki. The moment we baligambye nti, "Aka tusituke twerwaneko," Besigye yalinnya ku buleeki. Mukanda kusindika mmotoka ng'atudde ku steering, ate yalinnya ebbuleeki ekifo ky'okutegula emmotoka. Owulira Besigye ngadda nti anti nti, "Eh, buli omu kuba amasepiki wooli." Nga munnange bakuba bisepiki, papa papa papa, mbu mu ghetto eyo bambi Besigye abagambye mukuba amasepiki muggyeko Museveni. Osegera omusajja oyo muyinako obusungu, oyo Besigye muyinako obusungu bw'amaanyi. Nze nkubuulira, bawuddisiza abantu ebbanga lyonna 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 lyonna. Eva abantu buli we bagamba nti, "Bannange, twetamiddwa," olunaku 29 abantu lwe beetamwa, wallayi Besigye twamunoonya, yagaana okulabika. Twaligambye nti aba Besigye kati naye akozesezza omukisa ogwo. Abantu bakola ki? Museveni yadduka nako mu ggwanga, bamukubira bukubizi ssimu ne bamugamba, "Ah, bano bano wano eno teryaki teryakikuttemu." Ng'olwedde yateekawo Besigye. Abantu bagamba, "E, kano ye ayogera ki? Kano ye ayogera ki?" Nga kano ali eyo yeebase nga tanyega okumanya Besigye mubi. Besigye bamuteekawo nga Bannayuganda akaseera ke mwaligambye nti oba tunoonyeeyo omuntu yenna gwe tuba tukola ki, twesiga. Museveni bw'atyo bwe yamugattagattangako Besigye. Besigye yamugattangako bano ba Lukwago, n'amugattako bano ba Ssemujju Nganda, n'amugattako bano ba Nambooze, bano ba Muwanga Kivumbi. Yajja amuzimbazimba ng'amugattagattako, mugattagattako ba Muhammad Nsereko, baani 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 baani, ne beeyongera okubuzaabuza abantu. Osegedde? Kati gwe eyalibuuse Besigye obuuza, "Hey, madamu ti kyayogedde ki?" Nga talina kibi kyayogera ku Besigye, nga naawe ogamba. Gwe yalibuuse Besigye ng'ogamba nti, "Hey, gundi ayogedde ki?" Nga munange nga twebaka. Twakazuukuka, Kyagulanyi yakajja n'atugamba muzuukuke, naye nga naye atuzuukusiriza ku nnyondo. Bannayuganda okubajja mu tulo tuli, omanye otulo tulimu ne chloroform. Museveni yatulwebasa otulo tuli otuliko ne chloroform. Oyo Besigye bamuyita the political barbarian, mubi nnyo n'okusinga Museveni. Ze nkubuulira, kubanga ye tomumanyi. Ye yeerimbika mu kukuyamba ate nga yakukosa. Okitegedde? Yeerimbika mu kukuyamba, yakugamba ngenda kukuleetera ddagala, ate yakukosa. Oli Museveni ye tumanyi nti ye enemy, ye mulabe.